ajadi tatuma yesu tukira yabadde ayina enkumbi bananga ajati nawe ne munnange wanoonya linnya siri wayagala kati oliyina nebwogenda ku nasa kati munnange oli selebu bakukubira enduulu wanoonya linnya liryo lyeyagaliremu enkumbi nositula enkumbi kaakati banajawula batya ati yaliyo oba yali ya mwana kubanga akasolo bwe nabo kaba kaali kabawuuba akawuuba omwana nga naawe kekabawuuba bagenda kukikakasa batya kubanga amazzi bwe gabanga gwa mwami geego tukakasa tutya nti gwewake weesiimuuza enkumbi oba mwana yo omwana enkumbi yafuna budde ki obwesiimuuza enkumbi bannaaki ebyajja tinze saagala kubiwa budde birimu kigoye weezinge maama omwana n'amala n'ategeka n'enkumbi bwe yamala okutegeka enkumbi n'agamba munnange maama yiino okiraba n'enkumbi yiino nga biyiseeko bbanga kyeri bwe wamala n'otereka enkumbi ye yagikuleeta n'agamba munnange maama kati enkumbi yiino gitereke wabula bannange ensonga ezo endala kati ate n'omaliriza nga mwabadde mugenza kunasa kunasa wabadde wagenza ogenza kukolayoki nkutidde wanti mukw okuleka nga mutugamba haji yasanga ekkubo liri straight nga baali mukolera dda kuba my friend embuzi tebagijjako bwe batyo embuzi tebagijjako bwe batyo olaba newooba weebase bwe bati n'oloota omuntu nga kkwataku osisimuka okolaki oyita maama taata maama taata and abantu ne bajja okkutaasa naye gwe omuntu najja ogusooka najja ogwokubiri najja ogwokusatu bannange tetujaajinga bintu bino kubanga kyeka byo bizibu omwana oyo Nisha tusaba Allah amutekeko amagezi n'ekisa ayogere kituufu bw'aba nnyina alimba agambe nti maama ononsonyiwa naye kyabadde ABCD because ebintu bino tebigatta naddala ku saidi ya katanda mu ddeeka ey'okusatu haji twalayo omusajja munene muggumivu n'ayingira neyekukumayo n'atandika bikoze okugjako embuzi era olina okuba ng'onyeenya akatanda tekaneenya baana kuzuuka kubaga kubuuza nti bannange kyekigenda mu maaso onofulu figa oli naalongo kitone naalongo kitone yadda mu kifo kya Ruth Kalibbala Ruth Kalibbala yazuula ajati n'aleeta sitoole ye n'ekuba paka kati bwe tugitambulirako naalongo kitone naye n'emukwatako naye n'agituulamu naalongo kitone nga bw'omulaba awo naye naalongo kitone bali mu sitoole eno ne fulu figa bano balina obutakkaanya bwabwe bano ababiri balina obutakkaanya bwabwe buludde ebbanga ddene nga bwe buli kati baakutte obutakkaanya bwabwe ne babuteeka mu nsonga za ajati era ne babuyingizaamu oyinza okulowooza nti ono ali ku ttiimu ya ajati ono ali ku ttiimu ya aji nti buli muntu alina gw'alwanirira naye bano balina obutakkaanya bwabwe era obalaba mu kuyomba babulako katono kulwana fulufiga yalangidde naalongo simanyi ti nti atawera mutwe simanyi zino ensonga zabiki n'amusesebbula ebitagambika ne naalongo kitone alemedde mu sitoole eno anoonya bwenkanya bwa Nisha mbu banoonya Nisha afune obwenkanya Nisha afune obwenkanya Nisha si mwana muto muto nga ye mu myaka gye naye Nisha alina abazadde bonna we bali balamu taata waali ne maama waali taata yandibadde anoonyeza muwala we obwenkanya maama yandibadde anoonyeza muwala we obwenkanya famire yona yona abantu bakyaliwo bakyali balamu aba Nisha naye abantu batabalinaako luganda bonna babatuddemu babali bise naalongo kitone alemedde mu sitoole fulufiga sitoole agiri wakati naye agitambuza bali mu kwekuba wano babadde wa balamu era byonna muzze mu birabo okuva obwedda mu vidiyo mwabulabyerabye naye mukimanyi nti ono omukazi ajati ono mukimanyi nti tulina ebintu ebisinga byetwali twamusibako wano nga twamuwaayiriza oba nga baamuwaayiriza ffe ne tulowooza nti ajati mu bikazi mubi nnyo naye ngeriyo ebintu ebimu ebigenza ebirabika mpolampola nga ajati ono si mubi nnyo gwe twali tulowooza tutya
mkusoka batu kama ajati mubi ya bebi hapa kumi ebi omusajja ya bebi hapa kumi ebi omusajja mkazi mubi nyonyonyonyonyo oyo mkazi muzibu nyonyo ya ba nebi hapa piyo omusajja nabi tunanabibuza hao mkazi mufere tagambi kako wororo tuwagenzo kuwele wabalamu nga babu uza ebi hapa nga omusajja bebe kwata no mwami no ajati ni watu wali ibi hapa ni wabisinga ni wabisinga ibi hapa kandibe kabadelu dawa ni wakwate ibi hapa ono iba ono ni ajati ni wakwate ibi hapa ni wakena wabi yoli na kosente za school fees babi tuwala bulu njibo na nganono kwari ewomu tu ni wabifuni na kosente ichitegi za ajati ya itabibie babi tuwala bulu unye ni babi singa yo. Okusinza nabigubile denga bano bali wabbala. Ono msajuna inakuwa ya itala bilila baana. Msajuna inakuwa ya itala bilila baana. Adino kama ono msajja mgaga nyo. Okusinza mpulia storyze. Baga ono msajja mgaga nyo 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 nyo. Ono msajja labika inimpi sembi ono. Ono mulabu. Labika inimpi sembi. Umulabu ni wabayo gira mubamba uli. Umulabu ni ntunula ye. Omulabe mbeera zingalabika yayine mpise mbi ono. Nenda biko ujiraba. Ayine mpise mbi. Yo omulabe lao. Kati ono msajja. Omanyo watu kilo kwata ebi hapa. No. Nemwe wolira kofizi wabana. Olaba nga bitu sibi yangu. Ebi hapa kumi, ni mewuri ya konsumanyi milioni mukaga, kubi hapa kumi, nga chitigeze chapa timicho kachisa ulo kuye okuwe uli ya konsente, ni hapa kati hapa kumi, kubangu msajabali ba mewula ula koda, mewula fi.